yongera okubala musako mwebale nnyo okubanga mtu goberera nsubira muri bulungi mwebale gye mukwasaganya kanonyeko ku Ssegirinya Muhammad wano ensonga zile kazonge do kutabuka muko katanate bulikano ke first story ndala walwe ebaluwa yavudde ku somero lya Ssegirinya ne bayita Pimbus Pimbus Secondary School esomero lili wali mu Kisenyi zone bwayise Ssegirinya jala kremega gye yasomera na result zalina baine ebaluwa gye bawandiise ngegamba weti ebaluwa weti ya baji reply ingira alaka and company advocates bananga ebaluwa ya bati tandala bano beganye Ssegirinya era beganye results za Ssegirinya mbute bazimanyi officially bagambe bati reply to your letter for clarification of academic documents for Ssegirinya Richard index number U ne bagiteka ho Pimbus Secondary School and US index number ne bagiteka ho Pimbus Secondary School bwebi tuwebili abapimbasi bagamba we hereby respond to your letter to inquire to your letter of inquiry as follows twanukula okusaba kwa mwe kubalwa je mwatu wandikira mwenga aba alaka and advocacy nga bwebili kati bino ibanukula kubaluwe yo ya clarification aba alaka yebaweleza Pimbus nga babuuza kubya Ssegirinya bagamba nti UNEB has never sent certificates to our school in the names of Ssegirinya Richard with index number ni mazitake out respectively bo bagamba nti tebali sifinga bako ku certificate za Ssegirinya okuva mu UNEB jukira bwotula ebigezo UNEB abalina okuza ebigezo byomumanyago nti gwe gundi wa Emmanuel esomero weri ebintu bye bili ntikale bwetuvaawo the index number on the said judgment was not our school and candidates ndi index number ezibogerako Ssegirinya zagamba tize bo abapimba sibagamba tezaali za abaana baabwe era tebatuulirangawo The school has never had a candidate in the names of Ssegirinya Richard index number ezo era ni bagamba nti somero Pimbus teribangako na candidate ekyokubanga asomero kyawukana ku kyokubeera candidate osokubanga koma muzini ya firi obanga ne fuwa jituka bonenga tebajituulirawo kati bo bagamba nti babangako na muyizi gobeera Ssegirinya Muhammad candidate nga akoleddewo senior 4 ne senior 6 mu index namba ezo asobola kubanga asomerawo naye nga takolerangawo bibuuzo era tebamufunangako bwe bagamba then mu mwaka gwa 2009 ndoza no 2007 tebateba muina mu myaka ayinza kubanga yasomera mu myaka emirala then wagamba the school center number is U1549 CLE Ssegirinya jagambe ya U0053 bosi ye yabwe be yabwe ni U1549 eya ukana era ne basaka omusayi omukono wa mara dausi omukulembeze w'essomero era ebbaluwa eno yafumye na kusomeza 12 nga yegana Ssegirinya simu izi byebyo Ogwa Ssegirinya mu mutere mwesala abamuwagira n'abamulonda oni abangula akaluka kawempe north wabula ensonga y'ekitabo erabike kutte wansi ne wagulo he is likely singa bigenda nga bibiri singa okola nako okungi tekuvaayo singa bannamateeka bati bamu defendinga he may lose out h4 choba mp omukulu ono omwami apudeti ali mukomere ekitalya ensonga ezamusibya si bino ensonga ezamusibya ndala zakwekalakaasa Bogu tulobuli, nzewa somano, mwebale nyo kwa nga mtu gubeda.